Webati abavubuka abawangalira mu bitundu by'enzigo tanga bagezaako okulombojera Meja Emma Kuteisi na kujibayitamu nga nabo beetaaga okukwasizaako okulaba nga basobola okwekolera ku nsonga ezimu ezibasoomooza. Ali yasabye ku buyambi amaaso ga gavumenti okunyama n'enyongera mukaatu. Bano balambuza Meja Kuteisa ku bulimu obutonotono bwe bajjamu ensimbi mu kiseera kino kusa n'ebyemikono nga wano beetaaga gavumenti okubakwasizaako. Twagala tukulaakulani so n'obumenyi bwabateeka tubeere nga tugira ki tuukakkanya nawo betefutefu okubanga bakikola. Bano bakyasanguza lunyenga bwe waliwo bannaabwe abakwatibwa nga bafuweeta enjaga ne basaba basonyiyibwe lwa nsonga beetaaga okubangulwa. Kati tulinaeru nze naliko mu miitingi ya bamaje. Bamaji abasinga baagala nnyo okwogera amazima se batwogera ku njaga kyabaana bato obisimayiza okubakwatira mu kikolo ekyo ate nga tetunaba bateekateeka nga wetwagala ne tusaba tugende tubeere nga tusobola okubayamba. Meja Kuteisa bano abasuubiza nga gavumenti bw'egenda okubakwasizaako mu nteekateeka z'okwekulaakulanya n'okulaba nga tebaddamu kwenyigira mu bumenyi bw'amateeka. Gavumenti bw'enaateeka ssente mu ssaako bano eno ofiisi egenda kuba ng'ekola ki ng'erabirira buli kimu kyonna sizaakulya sizaakunywa Kuteisa bano ababuuliridde okwewala ebikolwa eby'obubbi kuba biviirako bangi okufa nga bakyali myaka emito. Olwaleero togezangako olunaku lwolumu n'okola ki oba olwaleero mmanya nti mu maaso tojja kufaanana nga bw'ofaanana naye ekisinga kya byonna obulamu mpozi bw'ovaawo tojja kutekera bwati ogenda kuyeeza naye bw'osiga omanya kikati ndaveeri kati ndi wano ne gye ngenda nkola ki ono twogeddeko ne Brigade ya Christopher Damulira akulira ekitongole kya Crime Intelligence n'ategeeza nti okwogerako n'abavubuka abawangaalira mu ghetto kyakuyambako okukendeeza ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. Awo okugezaako okukolagana n'abantu ba ghetto oba n'abavubuka ba ghetto ku nsonga nga ssatu. Ekisookera ddala okulwanyisa obumenyi bw'amateeka. Gavumenti yakiraba nti mu ghetto mulimu nnyo obumenyi bw'amateeka, abaana tebalina mirimu, abamu bali mu byenjaga nga beetaaga mobilization ey'amaanyi okubajja mu bikolwa ebyo. Brigade ya Damuli ategeezezza nti abavubuka ba ghetto abasinga obungi tebalina mirimu nga beetaaga okufiibwako nga kyakukendeeza ne ku bwavu obubafumbekeddemu. Abaana ba ghetto abasinga tebalina mirimu era baavu era batugamba nti ensonga lwaki olumu beenyigira mu bumenyi bw'amateeka. Gavumenti neraba nga tulina okubayingiramu first of all tulabe biki bye basobola okukola oba baani abalina skills zesobola okuyambako okulaba nga bafuna emirimu gye basobola okukola okusobola okweyimirizaawo.